Mene yaze gumukisa guno nyabukala balaba omukoro nange okubako bugambo butono bwenjogera ngatsibula mama wafe era basebo ne banyabo for the comfort of everyone ngenda kubera very brief era bigambo byange ngenda biri meetinga kukukungu baga kokka mbade mpuliriza okwogera kwa mama wafe Vice President wa Uganda ya Umula mukogera kwe waliwa abagambia o takubye nyo kibaza mukama Katonda olw'obulamu bwa mama fe Joyce Mpanga n'okumuwangaza emyaka gino jonna ku myaka gino tuba tetukungubaga wabula tuba tubaza Katonda olw'obulamu n'emirimu gy'omugenzi kumumanya nnyo oba kubeera nnyo okumpi naye naye namumanya nnyo nga mpita mu baana be naddala ow'ekitiibwa Mpanga tuyina eyo enjogera egamba nti omuntu mulabira ku bibala bye era ebibala bya maama obiraba very clearly mu baana be yakuza abaana abali decent abalina obwesimbu abalina perfect integrity abaagala Katonda abaagala ensi yaabwe ayagala nnyo kabaka we abadde ayagala nnyo Buganda era abadde ayagala nnyo Uganda twamanya from a distance zijukira mukyala wange waliwo ekitabo kyeyagula ekyawandiikibwa omugenzi kye bayita It's a pity she's not a boy mukyala wange abadde amwagala nnyo era ngaamugoberera nnyo era tubadde tunyumyawo nga ngamba naye kimulumye nnyo okuba nti yafuna mukisa kunyumyako naye naye bw'osoma ekitabo ekyo n'ebyafaayo bye bikulaga bwalaafu banye nnyo mu myaka gye egy'obulamu okulaba ng'atumbula obusobozi bw'omwana omuwala kuba ffe naddala wano mu Africa tugenda tutransforminga butransforminzi okulaba amaanyi n'omugaso gw'abaana abawala naye ekyokuyiga ekyo era nsaba fenna basobola ebitabo ebyo tubitambuze okumanya okwo okuleme koma ku mugenzi wawala kugende ne ku bantu baffe bonna naddala omugigi okugenda okuddako tusobole okukuza eggwanga epya nga lina double advantage buli wobeera mu nsi nga basajja bokka be basitulwa nga bakazi tebasitulwa woba weerabidde nti ensi eno gye tutambuliramu gye tuwangaliramu eringa kinyonyi kine biwawaatiro bibiri ekiwawatire ekikyala n'ekiwawatire ekyami ekiwawatire ekimu bwe kiba kimenyese oba nga kiremadde ekinyonyi kiba tekijja kubuuka bulungi oba oliawo yemu ku nsonga lwaki Uganda tetunaba gaininga full potential yaffe ama ono emyaka gyawangadde yafuna omukisa n'akola mu bifo bingi nnyo eby'obuvunaanyizibwa nga bwe mumanyi bassebo ne bannyabo nti abantu b'omulembe guno naddala abakulembeza ab'omulembe guno buli afuna ekifo ekyamaanyi awo wajjukira olugero lw'abaganda nti akuwa obwami aba akuwadde kulya naye mukyala Mpanga munanjulira nti emyaka gye gyonna gyakoledde mu bifo eby'obuvunaanyizibwa erinnya lye teririiko yadde akatonyeze ka corruption ekyo nno tukyenyumirizaamu naye ate tulina kikubira bukubizi mu ngalo wabula kyogere naffe ffe abali wano n'abali abatulaba kuba tuli mu mulembe nga si mwami si mukyala wabula tosobola kutunuulira bakungu ba gavumenti bali awo bataano nga bali clean bw'aba taliko skando yakubba kino abaako skando yakubba mabaati bw'aba taliko skando yakubba mabaati kozi nagamba ebigambo byange byakubagiza nti kisoboka omuntu n'owangaala n'obeera successful n'okuza abaana naye nga n'abaana bo bajja kutambula ng'ensingo bagiralambaza nga bali confident nga tebagenda kuswala olw'ebyo bye wakola olw'obulamu bwe walivinga kubanga tumanyi nti yabeera mu mawanga ag'ebweru okumala ebbanga n'abaana be naye yasigala yagala kalica ye n'abaana be n'abagaza kalica ye n'abagaza olulimi lwabwe n'abagaza obuwangwa bwabwe ekyo nno kyakusoomooza eri ffe abazadde ab'omulembe guno mpozi n'ekisemberayo ddala maama ono yagendako mu buwaŋŋanguse olw'ebyo byali bigenda maaso mu Uganda
Ngeirani sawa zaliru wenjo giri la bibiri mugena maso mugwanga. Muli abana babu Uganda ne Uganda yuna ababu wambibuwa ne babu zibu au. Ngaba chali kumrembe guwamini. If you know, nisababu yogiri na fenga tuwele kila mamono. Tumanyenti credibility, nowe simbu, bisigala nawe. Ate chichobu gaga chobu investing ze kuluro ne kuru abana bo. Basibu ne banyabo. Ebigambo byange muzikirize mbikomyawo ngamba kubagiza aba family yonna mukuru wafe HT Bwampanga ne baganda bo ne family yonna ekikachensenene tubakubagiza olokuvibwa ko omuntu omwendo tusaba nafa abakyaliwo atuwe ekyokulabirako tusobola okutambulira mu kowe ririmu oboli awo nafe bwebali baba tuwerekera balime kuswala nga batuwogerako olaba ogere nga bali confident olw'engeri gye tunaaba tubazeemu obulamu bwaffe buno bw'okunsi mwebale nnyo mwebale eddala baseru ne banyabo kumpeliriza